الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمتنا مجفق واشتوى الله سبحانه وتعالى bingane mirembe tusaba bidde lyumbaka sallallahu alayhi wasallam wamu n'abamugoberera mu ttuluba eryo okutuusiza ddala ku lunaku lw'enkomerero n'abasomi ba Qur'an. Allahumma amin. Abooluganda b'ebitiibwa, nga tugenda mu maaso n'okutunuulira okunnyonnyola ekitontome kyaffe ekyamanvuumatul muqaddima mu ssomo lya tajwid al-Qur'anul Karim, ng'era tunnyonnyola ekitontome ekyo nga tukozesa ekitabo ad-daqa'iqul muhkama fi sharhi al-muqaddima ekya Sheikhul Islam Zakariya al-Ansari rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, nga tukyagenda mu maaso n'okutunuulira ku bulamu bwa Imam Ibn Jazari rahmatullahi alayhi. Mu halaka yaffe eyasembayo twatunuulira amannya ge ne tulaba n'egyazaalibwa na lwaki ayitibwa Ibn Jazari kiva ku ki. Ebyo byonna ojja bisiŋŋaana mu misomo gyaffe insha Allah. Tukusaba obeere nga osubscribinga, osharinga ne basiramu banno babeere nga baganyulwa mu irimu eno ey'ekitiibwa. Ku mulundi ogwasembayo twatunuulira ne tulaba ku ŋŋendo za Imam Ibn Jazari, eŋŋendo za Imam Ibn Jazari rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, era nga twakoma tugamba nti Imam Ibn Jazari yabeera nga ava Dimashqi n'agenda e Misiri n'asoma Qur'an e Misiri, ate n'avaayo n'agenda e Dimashqi, n'addayo e Dimashqi, ate era n'ava e Dimashqi n'adda e Misiri. So twakoma ku lugendo olwokubiri ng'adda e Misiri, olugendo olw'omulundi ogwokubiri nga Imam Ibn Jazari agenda e Misiri. Batugamba ne bagamba nti thumma rahala thaniyatan ila Masri fajama'a thaniyan ala ibn as-Sa'ighi lil-ashara بضمن الكتب الثلاثة العنوان والتيسير والشاطبية. تي إمام ابن جزري نبغى nti musomo gwaffe ogwakulembera nti omuntu yenna yenna ayagala ekyebbeeyi ateekeddwa okuteekamu ki ekyebbeeyi, yenna yenna ayagala ekyamaanyi oteekeddwa okuteekamu amaanyi. Bw'oba oyagala irimu teweebaka bwebasi, oteekeddwa okubeera ng'otambula, oteekeddwa okubeera ng'otawaana. Okitegedde? Irimu togisiŋŋaana busiŋŋaanyaawo n'ekujjira, oteekeddwa ginoonya. Kyova Nabbi yagamba talabul ilmu, kunoonya kuki kumanya. Irimu onoonya nnoonye, si yo nti egenda kujja ekwereetere. So bayimamu baffe bano baanoonya irimu, bateekamu amaanyi. Man khaafa, nga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam atugamba nti man khaafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila. Muntu yenna atya nti ayinza obutatuuka ku ggoozi ze ateekamu amaanyi, ate buli yenna ateekamu amaanyi atuuka ku biki, ku bigendererwa bye. So Imam Ibn Jazari yateekamu amaanyi n'atambula, ate n'addayo ewa e Misiri n'abeera nga asoma, n'agatta ensoma za Qur'ani 10. Obategereka ng'akozesa ebitabo ebisatu omuli ekitabo kya at-Taysir, ekitabo kya Shatubiya, ng'akozesa ekitabo kya Taysir n'ekitabo kyani kya Shatubiya. N'asoma qiraati ezo ng'asoma kwani ku sheekhe we ayitibwa Ibn as-Saghig wa ala ibn al-Baghdadi, era n'asoma
ne qiraati endala ku sheikhe we ayitibwa al-Baghdadi ibn al-Baghdadi ensoma ziri al-a'immatu 13 ensoma za Qur'ani 13 yani yaddira ensoma za Qur'ani 10 ezimanyikiddwa obulungi then nayongerako ensoma endala essatu ensoma eya Imam Ibn Muhaysini ne Imam al-A'mashi ne Hasan al-Basri naye of course ensoma essatu ziri shadh naye ziri yaddira eziri mutawatir 10 nayongerako eziri ashadhi emmeka essatu ensoma ya Imam Ibn Muhaysin ne A'mash ne Imam al-Hasani al-Basri rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a ila namala nazisomera ne ku Sheikh we Ibn Sa'ir. Naam, bwatyo wa fi rahlatihi hadhihi ila Masri mu lugendo olwo lwe yagenda e Misiri omulundi ogwokubiri sami'a al-hadithi yawuliriza hadithi sami'a al-hadith mimman baqa min ashabi ad-Dimyati yawuliriza hadithi mwabo kubamu abasigala abagoberezi bani bad-Dimyati bali bamanyikiddwa nnyo mu ilimu ya hadithi wa akhadha al-fiqh ila nasoma ne fiqhi ani Sheikh Abdurrahim al-Iswani aw al-Aswani nasoma ne ilimu ya fiqhi ku Sheikh ayitibwa Abdurrahim al-Aswani ebitabo ebimu bigamba Aswani abalala bagamba Iswani erinnya eryo wa ghayrihi n'abalala n'ababeranga yabakola ki yabasomako n'abawulirizaako hadithi ez'enjawulo. Oluvannyuma n'avaayo e Misiri n'addayo wa e Dimashq wa ba'da 'udatihi ila Dimashqi we yamala okuddayo e Dimashqi jama'a al-qira'ati as-sab' fi khatmatin n'abeera ng'agatta era ensoma za Qur'an. Olaba juhudi fe tusoma omulundi gumu khatima osomi hasi oluusi bambi akyalimu n'okutereezebwa naye n'ogamba nti anze mmaze naga nti wala jangu tusomeko jangu tutereeze nti anze mmaze nakwata kitegedde musajja asomye nadde eno nadde eri n'asigala ng'asoma musajja abo tugenda kubeera nabo nga tuyimirira nabo mu maaso ga Allah. N'abeera nga bwe yamala okuddayo e Dimashqi yabeera ng'agatta ensoma za Qur'ani omusanvu ng'azisoma ku Qadi Abi Yusuf Ahmed ibn al-Husayni al-Hanafi amanyikiddwa omumanyi oyo ayitibwa Abi Yusuf Ahmed ibn al-Husayni al-Hanafi rahmatullahi alayhi. Kigambibwa Imam Ibn Jazari rahmatullahi alayhi yamala ate era n'addayo omulundi ogwokusatu ewa e Misiri. Olaba yagenda e Misiri enfunda ezi 3 naye nga zonna ekimutwala kukola ki kusoma ilimu. Yagenda omulundi ogusooka n'avaayo n'akomawo n'addayo omulundi ogwokubiri n'avaayo n'addayo omulundi ogwokumeka ogwokusatu thumma ba'daha rahala Masr thalitha oluvannyuma era yaddayo e Misiri omulundi ogwokusatu wa qara'a biha al-usul. Awo nno kiraga nti n'ensi ey'e Misiri kiraga nti fadula wallahi mu nsoma ya Qur'an era tera nnyo gamba abayizi bannange abasiraamu bonna okutwaliza wamu nti ensi ya Misiri baraka, ensi ya Misiri baraka gye tuli mu Qur'ani y'ekitiibwa kubanga togenda kusiŋŋaanayo sanadi yonna eya Qur'ani ng'etuuka ku basomi baayo aba Qur'ani okuleka nga mulimu abaki nga mulimu abamisiri basheekha abamisiri. So ensi y'e Misiri mu kusoma Qur'an Allah yagifaddala walillahi alhamdu. Twebaza Allah naffe yatuwa akakisa okubeera nga tusomerayo ekitabo kye. So Imam Ibn Jazari yaddayo omulundi ogw'okumeka ogwokusatu e Misiri wa qara'a biha al-usul wal ma'ani wal bayani ala Sheikh Diya'iddin Sa'dillahi al-Qazwani wa akhadha an ghayrihi. Imam Ibn Jazari we yaddayo e Misiri omulundi gw'ogwokusatu yasoma usulu ilimu ya usulu al-fiqh usulu ad-dini ne ilimu endala kubanga Imam Ibn Jazari tiyasoma Qur'ani yo kafa oba ilimu ya Qur'ani yo nedda era la yambaghi tekigwanidde talibul ilm okubeera nga abeera ku ilimu emu yokka otakhassasa mu ilimu eyo kale tetuganye ne tukumanyira mu ilimu eyo naye ate ne ilimu endala
oteekeddwa okubeera nga ozisoma. So imam yali mumanyi nnyo mu irimu yaki ya usulu lfiqhi, usulu ddiini wal maani ne irimu eya lugha, kubanga tusobola kutegeera Qur'an nga tomanyi irimu zaki za balagha, ilmu lmaani, ilmu lbayani nezisigadde badii. Zonna nazisoma kwani? Ku sheikhe ayitibwa Diyauddin Sa'dillahi al-Qazwani. Tayib, Imam Ibn Jazari rahmatullahi alayhi oluvannyuma kigambibwa nti yagenda n'akola hijja, yagenda mu nsi jawa Hijaz. Bwagenda mu Hijaz, ebiseera ebyo yayitibwanga Hijaz, yani Makka, Saudi Arabia okutwaliza nsi yayitibwanga biladwe al Hijaz. Bwe yagenda Hijazi n'awulira abamu ku bantunga bagamba ba ahlul Hijaz nga bagamba nti Busra esawa ya kakati ye Turkiya, ettaki eyo Bursa, mu kibuga Bursa ettaki waliyo abayizi, naye abayizi abo baagala okusoma ku Imam Ibn Jazari, baagala omusomako, baagala okusomako, beetaavu bayirimu okusoma Qur'an, naye obuzibu bwe balina tebalina sseete zisobola kubatambuza kubeera nga basisinkana Imam Ibn Jazari. Bwe yawulira ekigambo ekyo n'akwatirawo ensolo. Olaba Imam Ibn Jazari n'akwatirawo entambula ye, enzulusi ye, ensolo, n'agenda. Kati olaba omusajja atambudde ng'anoonya irimu, kakati ate agenda kutambula ng'agenda kugituusa irimu. Subhanallah. Fe bw'otambula n'okoowa okunoonya irimu oga nti nawe mukooweeko mujje munoonye. Wallahi la, omusajja yatambula n'anoonya irimu n'akoowa nga ajammaa irimu, ate oluvannyuma n'atambula n'agenda okubeera nga asomesa abeetaavu bayirimu. Era oluvannyuma Imam n'akwata olugendo lwe n'ayita e Misiri n'agenda Iskandariya nno nayo ng'ali mu lugendo lwe. Fasabi'a min ashaabi ibn Abdissalam, yawuliriza kubamu kuba ashaabi ibn Abdussalam. Abdussalam oyo naye ibn Abdissalam babamu kubamanyi, nabeera nabi abakola ki, yabeera nga abawulira kugamba abajjako irimu. Wabuni Nasri wa ghayrihim, n'abalala n'abeera nga bajjako ki irimu. Era n'asoma ku ne Sheikh Abdul Wahhab al-Qurwi, n'asoma ne kuba sheikh abalala bayitirivu nnyo, abamu yamalangako qiraati, yakolanga khatimu, abalala teyakolanga khatimu olw'obufunda bw'obudde n'okubeera nga nti yali mu lugendo. Oba ntegereka? Oluvannyuma ne yeeyongerayo, naye aba akyeyongerayo akyagenda mu lugendo, yatuuka mu kabuga akayitibwa Tonkiya. Yatuuka mu kibuga oba mu katundu akayitibwa Tonkiya, fi Tonkiya. Bwe yatuuka mu Tonkiya nga tannatuuka Turkey, mu Tonkiya yasooka ne yeewogomako akaseera. Oba ntegereka? Yasooka ne yeewogomamuko akaseera. Kigambibwa nga Sheikh Ayman Rushdi Suwaidi hafidhahullah bwatunyumiriza n'atugamba nti Imamu yatuuka mu kabuga ako akayitibwa Tonkiya, Imam Ibn Jazari rahmatullahi alayhi. Kigambibwa nti waliwo omu ku bayizi yali ava ettaki. Imam Ibn Jazari gyayagala okugenda e Bursa. Omuyizi oyo yajja e Tonkiya n'asaala mu masjidi emu. Yesitula, yali ayinamuko ku busobozi ne yesitula, avuddeyo ettaki, atambula agenda Hijaz kusiŋŋaana Imam Ibn Jazari. Subhanallah, amaliridde naye nga n'obusobozi talina bulungi. Naye atuuka mu katundu akayitibwa Tonkiya, so nga ne Imam Ibn Jazari yatuuse dda mu katundu ako aka Tonkiya. Kati munnaayo omuyizi oyo aba ali mu kusaala, kyabava abamu ku batuuze, omu ku mutuuze n'amulaba n'amugamba, naye nga ggwe
like tomanyikiddwa mu kitundu olabika oli mugwira